Kawefube w'okunoonya emikono okujja mu bakamisona ba Palamenti obwesigwe yatandika n'omuggundo era nga ku mulyango gwa Palamenti waliwo emmeeza ababaka bano we babategera okussaako emikono wabula wajjawo Kigoye Wezinge ababaka abamu bwe batandika okwagala okujjayo emikono gyabwe ab'ekiwayi kya NRM ne batekebwako envumbo so nga n'ab'opozisoni bangi bakyagaanye okuteekako emikono wano omubaka we Remiyaga Theodore Ssekikubo nga ye yakulemberamu enteekateeka eno ow'okutambula buli constituency nga banoonya ababaka mu luwummula gye bali babawa emikono. Tutalaga eggwanga nga tunoonya ababaka ba Parliament. Ababaka baffe ababeera wano twasindikibwa ffenna nga Parliament mu luwummula. Naye twamaliriza Bunyoro Sub-region. Bunyoro Sub-region twali Hoima, twayogerako n'abatuuze ne ku radio, naye nga tukavalinga Masindi. Bwe tumala Masindi ne tugenda Bunyoro erimu Masindi, erimu Hoima, erimu Kagadi, erimu Kakumiro, erimu amasaza ago gonna n'ebitundu ebyo. Bwe twavaayo enkeera twali Jinja oba Busoga Sub-region okukwata ebitundu okuviira ddala Namayingo Luka, ebyo byonna byonna twabituukamu. Ssekikubo aweze nti bagenda kubanga nzige era tebalina we batajja kutuuka, ekitegeeza nti tewali Jinja libagenda kuleka nga likyayimiridde. Enkambi tujja gikuba erira, tutte buli kimu kyonna ekittikaawo, tuveewo olweggulo tugende Soroti. Soroti eyebera Eastern Region enkeera, n'olwekyo Soroti tujja kubeerayo ku lwokutaano olweggulo n'olwokutaano n'ekiro kyonna kakati bwe tunaamaliriza tulyoke tumale bwe tudda, naye nga tusigazizaayo Karamoja Sub-region. Ssekikubo yeebazizza abatuuze olw'okukolagana obulungi nabo. Abantu bennyininnyini nti omubaka ti tuzze naye omubaka waffe tumukubyako taliiko, naye esibo eziba zivuddeko katutambuze ebigere tumunoonyese ebigere. Abasobodde ne babavuga ku bupiki, abalala ne batambuza ebigere, ate ekirungi ne bakomawo. Ntya nti omubaka batugambye bwe tusanze awaka nti yakedde ku saa 12 yavuddeyo awaka, naye tulese tumuweereze obubaka agenda kujja. Kati muba muli wano nti ababaka ti saategedde nti mwasuzeeyo, nze ndi Kampala, naye bwe munajja ngenda kujjamba egatteko. N'olwekyo ensonga erobera ababaka honorable mukwano gwaffe yatukyazizza ate bw'atulekawo n'aba nga ate wuno ali adduka emisinde emiyitirivu. Ono akukkulumidde ababaka abamu ababeekwekako nga bagenze mu maka gaabwe. Ababaka beekweka ne munda w'ebitaano naye ate ebigere ne bisigala ebweru, ogenda okulengera ekyo ebigere ebweru nga naye omutwe n'ekifuba biri eno munda wansi w'ekitanda. N'olwekyo nga batyo obuvunaanyizibwa. Twabadde Kasanda, omubaka yadduse lwamaze yekwese wansi wa honorable minister n'abakooba nga bamaze okwogera n'ateekayo ne mugoba ne mugaa ssebo gyangu masiki n'akakofiira ku mutwe. Omubaka Ssewungu ayambalidde ababaka b'opozisoni abakweka emikira, naye nabo babateegedde mu kkoona. Eno first time gye ndaba ababaka b'opozisoni nga batya okusayininga, sikirabangako. Naye ffe katukole ogwaffe kubanga gye tulaga twogera n'abantu, ate ababaka balowooza byakusaaga. Abantu babateegedde awo ku road block bajja kubuuza Ssewungu ne Ssekikubo ne honorable bwe baleta emmeeza wasayininga, mukazi wange yaŋŋaana kubanga alina oluganda n'egundi, gwe tojja kulya kyaggulo wa Katonda the bali. Emikono eginoonyezebwa giri 177 okusobola okujja mu bakamisona ba Palamenti obwesige, naye nnyabo baginoonyeza mu kiwato nga mazina, naye ng'ate ababaka ba Palamenti basukka mu 500. Kavuma Ibrahim mukulembeze yakusakidde emboozi eno ku Rabbitem TV Community Report.